basajja nabaami watwagala abakazi magezi mzee andedda goli wa mawulire nera musajja era kale singa odde waka weyambudde engoye zonna bikinga mumanya abasajja bikyogenda kwebaka kati mungoye zo manya abakazi balina omuze obukebera mu nsawo z'abasajja kati laba omusajja omukazi aba akeberamu n'asangamu obupiira nga buli bubiri ekifo ky'obusatu ng'akamu tekaliiko ogenda osukka ku makyanga buli awo naye atudde wali akubuuza bwabadde bunoonyaki bw'oba oli musajja mugezi oli mugezi mutuguli omusajja omukazi oyinza munnyonnyola omugambo katwala tugamulabira abasajja abagezi nga bulinamu busatu yanguwa naye ng'asanzeemu kamu awo nekaza yabutadde ombadde nebasi wangi oba ogenza ku kiso oba mufuwajjo abuuza bino taata okola otya sema kugamba akamunawateekegezaamu okola obakala wangi uli obwenzi ulindako usayo omusajja omu nanonye osaije ajakomani wuno taata musumba omugambo otya omukyala Gamba business yange mpya kama bakatutte. Katonda wange. Katuguze omusajja omulala. Taata okola otya? Kegana. Otya? Simeje bwavudde. Kati ndoko bakyala. Singa kikutuukako n'osanga omupiira musoyi ya bbaawo. Mami omulungi. Omukola ki? Omukuba moli mukyala mukamu. Amutapa moli katugende wono mami omukyulo mama okola otya? Muleka kubanga abadde yeekuumye n'ogamba yongera Wangi! Abakyala omugala! Mama bwenfuna gwemba maze. Anti kabuuzo osanga. Koliga omupikemu omugala. Wamami okola otya? tawali Omuleka mulisa. Bana abantu bane Lindako, lindako. Ovaako omukazi agamba tewali. Muleka oyinza okufuna watulo. Katulina mikwano gyaffe egimu. Abasajja kino kikibayigiriza. Obangamu n'obukiiko n'amagezi. Waliwo omukwano gwo gw'okubira nga mugezi ategeera. N'omukubira simulabe ekibaawo omukazi akulemeddeko. omupiira bwani Owange. bwani Omupiira wa Sayimu omunene. Sayimu omunene kati mukwate mu nsawo zo Sayimu yabadde azannyamu ebyo byekirayi byajja n'amusula omuneera biraze n'enkomawo nga simanyi kati olowooza nze nali mukozesezzaako. mukubiri Kiro kino. mukubire tulabe Aleka naawe. dadi femba ngenda kutta mukubiri owenza mukubiri Katono mukwano gwo nga mugezi. muse cloud speaker ngampulira alo Alusayimu gye bali kolikula kusipika mukyala wange akuwulira asanze omupiira obiri mukuni mu nsawo yange kongo ne mugamba nti koba sitaddemu nti mugamba ezizo sizizo Sayimu olikula kusipika buli kyoddamu akuwulira obupiira bubadde bubiri mu mugambe bwabaddeko kyokka awakana Sayimu obupiira bwo si bukulu oyo ye mukwano oyo omanya mukwano gwo mugezi tulina mikono gyaffe emirala katulengera kuno omutwalo mukubire okubira ono mukwano gwo mukubire wampa kiko tuli waneno ne mukazi wange asanze kondi mubiri mu nsawo ne muga kondi musizo wamasiro kondi musizizo lindako nga wazimbeereddewo muntu sino kondi mungagambye sizo banange mugambye mukazi gwemukano gwange maze naku mbuto zabekinga bbiri nga sikulaba kati nga kondomu wazimbeereddewo manange toyinza kwesa bwongo obwo nogamba mukazi wange sino kondi era akozesa bwongo kubanga nze sikozesa bupiira kati ngamba kuwantya kumba omukazi awulira kati waliwo ono kati ate waliwo ono Sayimu yawutaana ayasama mukubire Sayimu Expo nofuna ekikasi Sayimu oli
Ampulira. Naira basi. Opira mugamba bwokikolesa na byakisibo. Obupira. Weyambadde. Gatuva wade Yatonda abantu. baleka amawulire. Abakazi basalawo nnyo abasajja abantu. Bino atande okyongedde weebale kyongera kunyini kubanga kikutuuseeko emirundi solwano lwantuma ng'alabye ekiwala wali nagenda okiyita ngenda omugamba omusonga ngati kale bw'aba ali wali nga tamulaba ali oba lwaki Abakazi balowooza okitegeera nti buli musajja munene bw'ati yalina ssente. Okitegeera? Kumba ogenda kwa mukyamani w'ekyalo oba komediyani olaawo otomera. Abakazi balowooza buli musajja munene yalina ki? Ssente. naye n'omumpi tayagaleka ate maamu oyinza omuleeta olulowooza Wabula nange mutuufu nange mama wange yagamba mwana wange lubika tondiyirigagana bantu bambi babi. ate muzaddemu mubi nnyo Lwaki? yagamba olina emyaka emeka Munaana. obo yali tamanyi wolikuma kyokka okoonya ataano naye tova mu kifo osobola n'okimujjukiza ayinza n'okukulukusa amaziga naga mwenda wange ensonyiwa saamanya nali simanyi Namugiwa omuntu nvaako. kati laba ekibaawo okimanya abakazi bazalawo abampi omugamba kyana kyekinyirira naye wali Balowooza omunene yalina ssente. Obutumira. kafumbi sobote agenda amama sisonga mugwe agenda omwebiri kigekimube kukigambo ekiyitwa Omusajja olimba ekyano kisanga kikuva omuzigo naye kazi gyawo Kola. Nyabo gyebaleko. nendako tosobola kwogera nga tonufe Gyebaleko. anawe gyebatona tulina kumukonerera nnyo bwoti Eki kinga bwebanka. Baleka bawali bakuyita. nja kukubasiraapo olabika tomanyi Newalize n'olaba akuyita naawe. kafumbi Wiragaki. tasobola kujja Simanyi ni lubuto mu bbaala. Nkugamba kikka akuyita osirika ebinyu. Kikka akuyita osirika ebinyu. Ekonkwatirirya tigengwezikulinga ebigeri. bana onyize bunyiza Nze ndi mumpi kafumbi. omusajja mubalina obusungu Gende maaza. abanenusa tukolamu obukozi neyika tate onyigidde byaddala Nyigira twawukanira wano. gayira amazima otuuka Ojja. Omwana ajja. Atakakanga omwana muganda. Kikubanga byogeza. Ndi mu- oli bulungi weyagala Yes. bakuyita Nze Brenda. brenda Nakasi. olabye ng'oli ne banno Waki? okwekuta okunywa Yes, kikubambe. Abambe singotono. Erya chupa gyaka singotono ennene. ebyayameka Mitwalo 37. badde nkubuuzako obubuuza nga talina Kwanira omuntu. bakumumpi Nyabo gyebaleko. alinayo kyebali Waliwo omwami akuyita. aliwa Uli. mugamba gyewano mugamba gyewano Yako gabi. owange mugamba gyewano mwana muto Oli. aliwa Oli omuntu. sijja zindi omwana w'abafu ababiri maa nganga twalawo Tebalize munda. nze saagala tudduuto okitegedde kagambe kanonya levo zaako Tebalize munda. Tomanya munnange. yakukuba akagatto olabika ondaba bulabi Kati ngende mugambe. Tebalize katonda nzija kagambe ajjakawo ekye bayita levo buli kwesebo obanga onoonya abakazi b'okwana mu uganda munaŋŋamba mpita oŋŋamba ki Oli otya? gyendi oli otya Bwana. si tonaŋŋamba kako oyagala sharon Sharon tuli wano eno kuuma expo n'embadde gyabwe ekuwa tugende kuffenna nosuze wali eri ku skies hotel tunyumirwemu. abasajja mwekaza wakandaba wasize mu namba ki Weraba. Thank you so much, ladies and gentlemen.